Abatuuze mu division y'etamu munisipale y'emitiyaana bali mu kusatu oluvannyuma nabo okusanga engento ssatu mu nnimiro ye. Buno bukyali buto naye bw'oba olaba ku mabaala gaazo oba omanyi ne feesi oba olaba nti ye ddala obwana bw'engo. Poliisi etuuse mu kitundu kino n'ekwata engezo n'ezo abakola ku bisolo eby'omu nsiko. Si nnyingi mu ggwanga era ne mu malundiro gaazo si nnyingi. Twagala tuzitwale zino tuzirabirire tulabe nga zikuze bulungi era tuzitwala ku Uganda Wildlife Education Center ku zoo buli omu aba ayagala ziraba nga zimaze okukula ajja zisangayo. Engo zino zikwatiddwa zibadde ssatu nga zonna nto kyokka nga zinyiriye okukamala. Era tuleese namba zaffe wano ku poliisi bw'oba olabye ekisolo kyonna ekitiisa otukubire tujja kudduka mangu tujje tuyambe community. Omwogezi wa poliisi Mwama Rujoni Nobert Ochuma ategeeza nti bategeezeddwako omutuuze yasanze mu nnimiro olupoliisi nezikwata ku poliisi emitiyaana poliisi bagezezza okulabirira ebyana by'engo bino yabitereka okutuuka mu matumi budde ekiroolo binoniddwa Luka Kajiri yakusakidde guli eno ku lwa Bukedde TV.